Sijja kutulanga nange nasigala bwebalibanga bakungula nange nkongole nabo. Abalungi mugyebaleko mugyebaleko emirimu bamikwano, nsanyuse okubalaba. Leero gwosoose olaye enkoko gikutte mumwa, enkoko gikutte mumwa. Banaye mwebale kujja bamikwano, mwebale kujja. Naye bw'otuuka sharinga vidiyo, bw'otuuka baako gwoyita, tulyoke tugende mu maaso, kubanga ebyokwogerako tulina bingi. Funa peeni ne notebook yo, saagala wandike ku lupapula kuba luba lujja kubula, olupapula lujja kubula. Yes, funa ka notebook oteekemu ebyawandiikibwa byo, obeeko engeri gy'obinootingamu okusobola okubijjukira kiki ekyabiriko, then obisome n'obufuna interpretation endala. Olulala ojja bibuulira awantu. Praise him, praise him. How are you? Nice lunch mukwano. Dora, you're welcome. Bambi bwemutuuka musharinga evidiyo. Webale kujja bambi, naawe otuuse mukwano. Njagala obbalamusa bannange Abaisiraamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale okujja ekyekiramuso ekyemirembe, si bwe bagamba. Nammwe nsanyusa obbalaba. Ekisiibo mwebale kusiiba, naye wakati mu kusiiba nabagamba musiibe nga bwe musabira eggwanga lyaffe. Musiibe mu mwezi guno gwa Ramadhaani bannange. Amasitaani gonna gali ku nkondo. Tuyina sitaani emu etambula e Uganda, eyo gye muba mufaafaagana nayo. Tokkiriza njala kulumira bwereere. So bannange nsanyusa obbalaba once again. Ebintu bingi nnyo ebyokwogerako, simanyi oba nnaabimalayo. Nsanyusa obbalaba. Ruth, you're welcome mukwano. Leero nsibye ndi bize, ndabyeko katono Honorable Kyagulanyi ng'atambula, sitegedde wa abadde alaga. Binnemye okumanya naye nja biraba nga nvudde wano, nja bitegeera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kujja. Waliwo omuntu eyakomentingako luli n'aŋŋamba pastor tusomese ku kimu eky'ekkumi mundeke, mugambe abasumba bammwe babasomese ebimu eby'ekkumi. Bwe najja ne mbasomesa ebimu eby'ekkumi nga mugamba mumulaba, kati naye atandise. Ne waliwo yaŋŋambye yabadde ani kukkiriza. Kukkiriza Florence. Yaŋŋambye pastor jangu tusomese ku kimu eky'ekkumi. Nkimanyi ekimu eky'ekkumi, nsobola okukisomesa. Temugamba nti no sikimanyi. Naye bwe nakisomesa nga mugamba atandise. Kati n'oyo naye agenze. Ebimu eby'ekkumi mubiwa abasumba bammwe. Omanyi bwe nva wano ngenda nendaba comments zammwe nenziyitamu. So kyekyo bamikwano. Bwe buliba butuuse okukisomesaako oba ndigenda kisomesaako mpola mpola mu portions just kumanya
oleme kusigaza kikolimu guzimuwe bw'aba azirye aliye ekikolimu kubanga kiri kimu eky'ekkumi kiringa bw'olaba nti omwana kikukakatako ne bw'obeera kanyamuutya tosobola kukuba kitaawo eyo nnono era omwana akuba kitaawe gwe kasitogoola omukono n'okuba kitaawo bannyoko ne bw'atakukolimira ekikolimu obeera okitutta automatic eyo nnono olina okugondera olina okuwulira bazadde bo gwe lw'oli yasamya akamwa n'omuvuma lw'oligolola omukono gwo n'omukuba automatically ne bw'aba takukolimidde ekikolimu obeera okitutte so kakati n'ekimu eky'ekkumi gwe bw'oba olina omusumbawo nga musumbawo kimuwe kubanga bw'otakimuwa ezi sente n'ozireka mu sente zo kiba kikolimu wakiri zikwata ogenda ozigabira omuntu zikwata ogenda ozigabira omunaku kukubaawo sanga omukyala ng'ayokya kasooli ogambe mukama nti mukama ekimu eky'ekkumi kyange kyekino kuba kitegeeza kiwa musumba kitegeeza kiwa katonda wakiri kikwata ogende kukuba osanga abakyala waliwo omukyala ayokya kasooli nga kapito we wa mitwalo 3 olunaku ate olina ekimu eky'ekkumi kya mitwalo 10 wafunye akakadde kikwate okiwa oli omukyala omukadde omugambe maama ezi sente ziteekemu kapito wo omuwe emitwalo egyo 10 ogambe mukama nti mukama kino kyekimu eky'ekkumi kyange nkiwadde ggwe okitegedde abalala bajja kugamba oyo mwana akyusa ebyawandiikibwa abyogedde gwe kikwata okiwa oli omuntu anti abasumba baagwa eddalu omuntu watu jjo nabagambye nafunye amasimu jjo ng'abamu beewuunya bagamba kituufu kiwayogedde ku pasita Kiganda abalala nga bagamba weebale kukyogerako gw'ovanga ku musumba atula ku makya nayiya n'agamba naye abantu bwe banalaba ennyumba eno bajja kutyamu kangikweke omanye omuntu okuzimba ennyumba ng'agikwese wabula abo abasajja babbi abo abasajja bagezi babbi si bagezi babbi n'asalawo ennyumba agizimbe ng'edda mu ttaka mufukyo kubanga bwe yandigize bw'ati yandibadde nga mapeera tibannange pasita Kiganda asula mu mapeera ye yagikweka yagizimba agiza mu ttaka kati kagenda okudda wano waggulu bwekatoka pasita kana akayumba kamujaamu oli ku rooftop okitegedde kati bwe bibanga bikwata gwe kimu eky'ekkumi kyo ogende osange oyo omukadde abonaabona nga ne bwakole omwaka tasobola kusevinga mitwalo 10 kwata ekimu eky'ekkumi ekyo kiwa oyo omukadde omugambe maama ezo sente zongere mu kapito wo omukyalo omukisa gwanaakusabira nkukakasa katonda ajja gukuwa kubanga ye mukama kyayagala katonda tayagala kimu kya 10 eky'ombunno ozimu waazirye alaba mutima gw'omugonvu gumutegeera osobola omulowoozaako ng'ofunye sente n'omanya nti zino sente za mukama ekikulu sigwa bw'ozitadde naye okikutte mu bujjuvu bwakyo nga tokibbye tokitoddeeko si kirema kuba katonda tebamuwa kirema tebamuwa kintu kirema eyo enkola sitaani yagikopa mu ggulu ssebo sitaani tomusaddakira kintu kirema ekyo obadde okimanyi sitaani tomusaddakira ne bw'aba mwana ng'alina enkovu simanyi baamukomola simanyi okutukuwumule era bagamba oyo mutwale tuleetera atawumulanga kutu okitegedde kati ne katonda ayagala ekimu eky'ekkumi ekijjudde gwe kwata ekimu eky'ekkumi okitwalira omuntu omunaku omugambe mukama kisabire omugambe mukama zino sente sikyalina musumba pasita yagwa eddalwa alina abakazi 2 yeyongeddeko n'owookusatu nze mukama oyo takyali ezange zino nziwadde ono omukadde osanga omuntu alina waliwo abo abakyalo omukyala yeetise ekibbo kya ovacado kirimu kapito wa mitwalo 4 n'atambula nze nabalabanga nga nvuga bodaboda omukyala n'omuyitako entinda n'oddamu n'omuyitako ennateete n'omuyitako entinda mu bitundu by'entinda anti ffe tuzunga n'ozunga n'omusanga eri egindi banyitayo batya apakonge eri ng'ogenda emunyonyo omuntu gwe wasanze entinda n'oddamu n'omusanga eyo naye nga talinnye emmotoka talinnye bodaboda tavuzeewo kagaali atambuza bigere atunda bogoya
Uyo muntu bw'omusanga nga yeetisse n'ekibbo kya bbogoya muguleeko ne bbogoya si lwakuba nti nno oyagala anoonyeza baana kyakulya muguleeko bbogoya wa 10 muguleeko bbogoya wa 10 naye atunde omutikkule ku kibbo kya bbogoya kye yeetisse mukama ajja kukuwa omukisa okwate kimu ky'ekkumi okimuwe mugambe mukama kyekyo kimu ky'ekkumi kyo naye bali batukakasa nti be balina okkirya batuwa akawunti ya mukama bagituwaawo bagituwe kwata bayibuli yo kwata peni yo wandiika ekitabo kya Isaaya essula 33 tugenda kusomako ennyiriri 2 olunyiriri olusooka n'olwokubiri naye bw'oba olina omusumbawo nga bambi afaayo omusumba gwe bayita omusumba omulaalo wo omusumba kitegeeza mulaalo oyo zimuwe bw'aba atwala obudde n'akusabira bw'aba atwala obudde okumanya bw'oli bw'aba akuwa ekyawandiikibwa n'akusumba mu mwoyo n'agamba kino kikole bw'oti bw'okola ensobi n'agamba eyo nsobi omusumba abeera mulaalo gwe wali olunzeeko omakinga sure nti ente terya mmere y'abandi etambula n'ogitwala gy'ogitwala bw'otyo n'ogijjako enkwa n'ogitwala ku mazzi n'enywa n'ogitwala ku muddo n'ogisimbuliza oyo gwe bayita omusumba bw'oba olina omusumba abikukolera muwe kimu ky'ekkumi akirye oyo bw'akirya ofuna mukisa oyo ye bw'akirya ng'asobola okusimbuliza n'akujja ku nkondo eno n'amanya nti wano ebisagazi biweddewo n'akuteeka wali n'akuyita n'agamba mwana wange nawulidde ekintu kino naye munnange siriimu gyali oyo musumba kimu wakirye oyo bayibuli ekugamba kimu wakirye naye bw'oba olina bali abalalo kikwata okigabe ku street mukama era ajja kuwa omukisa kubanga aba ayagala mutima kyewayogedde kye omutegeera omutya ekyo nkimaze kibadde kigula kamooli na ddirisa olugi bajja ddugulawo ssaawa 2 don't miss tikyalumbuye gyali ye ayita mu luggi nze mpita mu ddirisa anti ye yampa layisinsi nga nzija wano namubuuza ne mugamba gira nze ompe layisinsi nansayiningira nangamba genda oweereze genda obaweereze nayita wuwe waliwo ebintu ebiri ewaka bingi kisooke kikyemba nsooka waliwo ebintu ebiri ewaka bingi nagana ddo byogerako waliwo ne binayogerako nembivaako nga tebiina makulu kubanga tuli ku revolution twagala kukyusa guno omwezi gw'okutaano gwa kukyusa tutwala buyinza awo nze bwena concentratinga sitera kwagala kudda ku diversions n'ebintu ntwabwe biralalala ebitalina sirwakuba nti mba sibitegeera oba nti mba sibiraba mbeera mbitegeera era nga mbirabye naye bigenze wala ate biina kye bigize neŋŋamba kanzije mbyogereko waliwo omusango gwa Hamu oguli e Kampala Hamu yakubye eggwanga mujje n'agamba bannayuganda guno omusango si gwange gwammwe mwenna mujje twegatte tugobe abasajja bano abasajja batubba dda abasajja batubba bakoze n'amagoba ga biliyonizi 8 mu 8 mu 8 mu 6 mu 2 mu 7 mu 10 mu 4 mu 6 mu 5 mu 3 niŋŋamba n'agamba abasajja bano batubba dda abasajja bano mubalaba bannayuganda ne batubba ife ne tubonaabonera bo ne tugira bututi fulufiga ali wano naye agamba bannanga abagwira nze nva ne mu maaso sikuluma abagwira batuyisa bubi ono basajja mivuna agamba ne mmala mukwata mwenti ono isima ali wali agamba nedda tekisoboka kati kambabuulire wenzije ekyawandiikibwa ky'olwaleero mu kisaleyo mu kiwe Hamu simanyi oba ndaba omanyi nange nafuuka munene ennaku zino waliwo omuntu aŋŋambye mwana gwenkulaba nemubuuza kiki neŋŋamba nkulaba nemmanya bw'oba naba neŋŋamba tukulaba naye tukulabira mu kamooli tukulabira mu gundi ndala naye tukulaba konzoke musaleyo ekyawandiikibwa kino ne vidiyo eno papasire mugiwe Hamu ne banna abamufaanana bonna layine gyeyo yonna bonna ababbye eggwanga
leero nsoose ku kyawandiikibwa mbadde ntera kiteeka mu makkati oba nkisembyayo. Bayibuli egambye bweti nti onyaga banno nga gwe tebakunyaga, n'okumpanya banno nga gwe tebakukumpanya, n'obalyazaamaanya nga tebakulyazaamaanya. Okitegedde? Obikola ng'olina omukisa, ng'obikola ng'okuŋŋaanya. Bayibuli bwegambye byonna bikola gwe tebannabikukola. Ndi mu kyawandiikibwa vidiyo etandise, gwalinda vidiyo osubwa. Katandika buki? Katiwulira. Bayibuli egambye olyazaamaanya banno nga tebakulyazaamaanyanga, wabula gwe n'obitandika, gwe n'olyazaamaanya nga tebakulyazaamaanyanga. Bayibuli egambye nti n'obabbanga bo tebakubbanga. Era ekiseera ekyo kyonna ky'obeera okolera ebyo obeera successful. Naye Bayibuli egamba bweti naye bw'olimala byonna, bw'olimala okukuŋŋaanya, bw'olimala okunyaga, n'omala okubba, n'okuŋŋaanya, ne biwera, nga naawe bakubba. Nga naawe bakubba. Hamuguma ate lwana olutalo lwo totuyita mbu bannayuganda mujje. Hamu watandika ddi okutulumirirwa. Watandika ddi okulumirirwa bannayuganda. Era ogamba mbu ogwo omusango gwaffe gugwo naani? Iffe naani? Omanyi abantu be wakaabya amaziga okuzimba awantu awo ng'oli ne Kimbugwe. Kimbugwe ono akola live. Waliwo omuntu ankubidde essimu ng'akaaba. Waliwo omuntu ansindikidde message ng'akaaba ali London. Nengamba Kimbugwe yayogedde ebintu. Kimbugwe yayogedde ku president waffe. Kimbugwe alemedde ku president waffe. Kimbugwe alemedde ku president waffe. Kimbugwe yakoze bw'ati. Ekisinza okunewuunyisa abantu bakaaba. Waliwo omukazi yakubye essimu ng'akaaba ng'akolimira Bobi Wine ng'ayomba. Bobi Wine yatulyamu olukwe. Nabagamba mwanifollowinge Kimbugwe. Si kumala kubatabangula mitima. Ne mudduka ate ng'emitima gimenyese. Ekyo kyekine nengamba ono olaba akaabi kitegeeza waliyo abalala abawulidde message eno mbu omuntu yakubye ng'ayomba mbu n'akaabira ne mu studio n'akaabira ku simu n'aba Bobi Wine n'akola bw'ati omukyala n'agamba bannaye mukyala mugumu nnyo wa revolution naye yakutuse aze n'agamba ASP bannange mazima ddala kisoboka Kyagulanyi yatulidde mu olukwe. Oyo omulenzi baamuwa contract yakuba Kyagulanyi. Era kyovula batalina kintu kirala kyayinza kwogerako buli lwajjajja ku Kyagulanyi. Nze namwani following nze ne boba mukwano gwange otya n'onsindikira Kimbugwe. Bw'oba oli mukwano gwange nnyo sikubulokinga. Bw'oba toli mukwano gwange nnyo nkubulokinga. Nyina ne group gye navaamu lwa Kimbugwe. Nze siwuliriza bintu bitalina makulu. Group ya Kimbugwe Hamu Nsereko MP bino byembagamba mbinako obukakafu nze simala gwogera ninga sekandi. Bw'owulira njogedde ekintu mba nkirinako bwino. Nkugambye oyo omusajjani Kimbugwe gurupu eyo nga esponsoringibwa Hamu bebaayo ky'owino emirundi gyonna owino gye yajja. Gurupu eyo erimu Nsereko MP bali omusimbi omuyitirivu okugobawo abantu awo Hamu azimbewo ne batuula ne babala. Kimbugwe ye yabalanga olukwe olwo ng'atuddeawo ku Mukwano Arcade. Bino ebintu nabyogerako nga Kimbugwe yakatandika okwesirowaza ne mbibagamba era ne mbivaako nze ne sibiddamu. Era bye namwogerako yajjanga n'abikiriyalinga ng'ajja abirimba abiyita eno n'eno. Nabagamba Kimbugwe ye yaleeta sports betting e Uganda. Bwe namala obyogera ekiro najja n'akyogerako n'agamba kituufu nze naleeta sports betting biki simanyi mbuno nga nyamba gavumenti efune mbunne emisolo. Yali ateeseza ne gavumenti simanyi ng'alya ku musolo guva mu sports betting simanyi mbu ng'agenda kulyako oba 14%. Ife tuzanye beti ife batubbe nga ye afuna omusolo. Yekyo kye yali abaze ng'abaze abavubuka bajja ng'ajja ne mu studio n'ajagabazishwa. Nagamba ono agenda kuba ono kubanga ono takubira kwawe ono bakamukuba emirundi 8 gundi mulwadde agenda kusambira ku kiyiso. Oyo Kimbugwe ye yanyingiza ne beti omuyindi nankuba netambula mukubo nga neyogeza nzeka
omuyindi nankuba katono nfulumira mu kiteteyi kya mukazi wange nga njiyita gundi suuti yange. Omuyindi yankuba we Kampala Kimbugwe oyo. Era bwe najja wano ne mbyogera ne mbagamba Kimbugwe ye yayokya Owino. Najja n'abibuzabuzaawo ekyo nakibuzabuzaawo nkugambye Kimbugwe ye yayokya Owino. Kimbugwe ye yali mu ddiru y'okwokya Owino emirundi gyonna. Yabeeranga aido ng'akeera mu beeti awo ku Mukwana Arcade. Era teyakyegaana ekyo. Yabeeranga awo ku Mukwana Arcade we baabaliranga enkwe ezookya Owino. Buli lwe baayokya Owino. Buli lwe baayokya Owino Kimbugwe oyo yakirimu. Kimbugwe Nsereko ne Hamu. Kati Hamu agamba bw'ati mbu baamubba biliyoni 3 gwe no weesiimye baakubba 3 n'osigazaawo. Iffe batubbya akatono ne tutasigazaawo yadde totukaabira ffe twakaabiriraani. Watandika ddi okutulumirirwa Hamu? Hamu watandika ddi okutulumirirwa mbu nekikwatako kikwata ku bannayuganda kuva ddi? Bayibuli egambye wanyaga nga tebannakunyaga, wabba nga tebannakubba, wakumpanya nga tebannakukumpanya. Kati guma. Bayibuli egamba bw'olimala okukuŋŋaanya, bw'olimala okunyaga n'okuŋŋaanya nawe bali kunyaga. Gamire. Ne bw'onoopangisa era oyo omulamuzi yagambye bw'ati tetulina bwenkanya kooti zaafa gwe wakaziraba. Wakwata Nakivubo n'omutwala Nakivubo wamutwala mu makubo matuufu. Nakivubo wamutwala mu makubo matuufu. Omanyi abantu be bamenyedde ebizimbe mbuno bazimbye mu kkubo. Ekyo ekizimbe kyekyo ekyawo opposite Makerere University tekiri mu kkubo. Awo wandizimbyewo bali baagala kumenya waawo nze yagenda okizimba nga nsulawo mu Kivubo. Awo waliwo akawashingi bbe. Manyiwo bulungi. Waliwo lwe baali KCC yali ejja okukimenya ne bukeera ku makya nga Felix Kulaija ayiyeemu amagye. Nga Felix Kulaija ebiseera ebyo ye yali spokesperson wa UPDF. N'ayiwamu barracks namba gundi Red Top. Nga nsula mu Kivubo awo ekyemmanga. KCC yagenda okujja ng'omusingi olwo nga basima musingi kuliko ekibaati. KCC egenda okujja bimenyawo nga muli Red Top ejjudde. Awo gwe wazimbawo mu butuufu waliwo parking. Omanya accident ezibeeraawo. Omanya abantu be bamenyedde ebintu. Gamire babba na ntono. Era nsaba Mukama buli Kibuyaga atwale ne byataleeta. Mwatandika ddi otulumirirwa. Mbuna abagwira. Ekizibu kya Uganda mukiyitako. Oli wano otubuzaabuza. Mmwe kizibu kya Uganda. Mmwe kizibu kyaffe. Mwe mufudde Uganda ekyo kyeri. Mwe mukutudde Uganda ne mwegaggawaza nnyo. Watwala Nakivubo. N'otandika ozimba ne Nakivubo nga toyina na pulaani. Pulaani egenda okujja nga mwamala dde ozimba. Bino bigenda okujja mugenda okusayininga ebigundi ng'ebintu mwabimala dda ng'okwataganye ne Betikamya. Temutukaabirira oba bakubbe. Bayibuli egambye bw'omala okuŋŋaanya bw'onyaga n'okuŋŋaanya nga nawe bakubba. Mwakaabya abantu amaziga. Waliwo abaana bendi nabo wano tukuba kasaale bali bagagga b'omu Owino. Abagagga b'omu Owino abaali mu ngatto waliwo omwana omu baali bamukazaako Yanga Rich. Mu Owino nga bamukazaako lya Yanga Rich ng'agenda e Nairobi n'aleeta engatto n'aziyiwaawo. Buli ngatto n'agiwandiika mu ntobo bw'ati akanyukuta katono ena kitundu 2 kitundu nga ye abalezize nga sawa 2 nga yannyuse. Abaana ne bayimba engatto oba 7 oba 6 yo olukomawo ng'omwana olukomawo ng'ono akomawo buli omwana n'amuwaza atunzeewo. Buli mwana n'amuwaza atunzeewo n'annyuka. Ng'alina olubuto olukomeeri, alina omutwe gulinga ogwa Kahindo otafiire. Kati olwaleero bw'omulaba. Olwaleero bw'omutunuulira bw'oti. Odduka. Baali bamukazaako lya Yanga Rich. Mu Owino nga bagagga b'omu Owino ne mubookya. Abaana ne mubookya ne baddamu ne basuubula ne mubookya. Ne baddamu ne basuubula ne mubookya. Ne baddamu ne basuubula ne mubookya.
waliwo omusajja gwenzijukira yali musajja mweru yajjira mu tawulo ebiseera ebyo nali nvuga bodaboda ebiseera ebyo waliwo omusajja yajjira na mu tawulo yajja yensibye tawulo yali yasuubudde ebintu by'okuva e Nairobi n'atuuka n'asuubuzaako banne n'atundako obukadde 20 okusuubuzaawo ne baggalawo banka nga akyasuubuzaawo n'akwata ssente n'azisibira mu mugugu esente n'azisibira mu bintu byakere ku makya azibankinge ne zisula mu Owino kwolwo Owino najja oyo musajja yagwa n'eddalu yagwira ddala eddalu okuva ku olwo yagenda awunuuna golowooza amaziga gaabo bo tebaalumwa gw'okaabira obukadde 3 naye omuntu eyali atunda obutunzi obuveera awo we wazimba nga yali atunda buveera ng'alina kapito wa mitwalo 2 nga obuveera bwe bwajjira omwo atunuulira emitwalo gy'ebiri egyafiira awo nga nawe bw'otunuulira obukadde 3 waliwo omuntu eyafiirwa kapito bwe nga wakakadde kamu nga naye bwe bulamu bwe nga nawe gwe nno bakubba simanyi 3 mmeka simanyi n'emitwalo simanyi nk'egya $, naye wooli okyayina waliwo eyakoma nadda ku 0 waliwo famire etagenda kuddayo kudda ngulu olulwo gwe musajja gwe hamu totukaabirira totuyita bannayuganda tuveeko totuyita bulijjo tugambe kooti tezirimu bwenkanya okukuta ne Museveni kati guma wakutte mu leopardizi waati kati guma ate tonnaba n'ebirala bikyajja wakwata mu leopardizi nankani bayibuli egambye bwe mumala okunyaga nammwe bali banyaga kuba mmwe mwasooka okunyaga nga tebabanyaganga mmwe mwasooka okubba nga tebababbanga mmwe mwasooka okukumpanya nga tebabakumpanyanga kati ogula osasula bagundi tukole tutya waliwo omusajja omu gwe njagala ennyawo yekaye naye namulabye hamwe omulabaawo kaye nedda kaye olumu never defend undefendable things. I respect you mu bantu aboogera we Uganda. I respect you kaye naye ebintu ebimu bireke bikuyiteko sika sente ebintu ebimu bireke bikuyiteko olwogula full figure tukole tutya mbu basajja mivule tukole tutya ekizibu kya Uganda ebyo byomugamba simanyi abasajja simanyi guno omwaka batuta obukadde 8 mu mmeka batuta ekizibu kya Uganda Museveni anti ulunye Museveni ntiguma Museveni akutaase bakimanyi bulungi nti sente zonna zokozesa za Museveni kati ne bali era kati gwolwokirira era Katonda agenda kukozesa abo bennyini batwale bye wabba byomaze okunganya bagenda bitwala nkulayirira nkubuuliridde wano tebayinza kutandikako n'osigala anti bagambye mbuno omusango guddeyo ekyo sikirabangako omulamuzi n'asalamu judgment ya munne n'agamba muddeeyo bakyuse n'omulamuzi muddemu muguwoze buto oyinza n'obutagutuulamu hamu abakazi bakabawo nagamba nange tuli bannamwandu nga gwokimanyi bulungi nti oyokezaawo ogenda kuyiwa matiriyo Museveni navayo government ya Museveni nekubawo ekibaati negamba bweti tukubyewo ekibaati tetwagala kuddamu kuteekawo bibaawo kubanga bijja mugira mu mulamu tubazimbira akatala ak'ebyuma hamu n'oyiwa matiriyo ng'abakazi bakaaba waliwo omuntu eyafa olw'akatala ako waliwo famire eyava ku luguudo neruzinga nga tegenda kuddayo kudda ku luguudo olw'omuliro ogwayo kyawo wabula kati otukaabira mbu obukadde 3 bwali butono bakomewo banonene biliyoni nga 5 okomewo naawe ojje otunde ku Bogoya hamu naawe okomewo ovuge ku bodaboda gwe buli wamu mbu simanyi kakati ogenda kugula kasooli simanyi ogenda kukola utya otubuulira gundi simanyi polisi simanyi Africa yengagga gwe otubuulira kyogamba gwe wasoosa okumanya ntino Africa ngagga ife tetukimanyi obitusomesa kati
ekizibu kya Uganda mukituddeko mmwe mukitembeeta. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Abo bogamba abakubba ye Museveni. Akuwa ssente ye Museveni. Kati temutukaabira mugende musootinga ensonga zammwe mu kisenge. Bwe bakukuba amasasi go bagakukube. Bwe babikujjako babikujjeko. Bw'ogweddalu oligwe ffe twagwadde eddalu. Twatambula ddanga twogera ffekka mu kkubo. Olumu bantomera abantu ne bambuuza ababoda ne bambuuza naye kakati utomedde ki nga sisinza nakugamba nti nno ntomedde lwaki. Nali nvuga piki ng'obwongo bwagenze nga nze navuddeko dda oba nali ntambudde ndi luddawa ng'ekibiribiri kivuga nga Wire yavuddeko dda simanyi na gyali mmala kutomera Wire n'akomawo najja nnyambala ne ngamba bannaayi nga ntonya musaayi. Mwatusuulasuula dda eddalu. Kati otugamba mbuguno omusango gwa bannayuganda baani. Esente zo badde ozirya naani. Bannayuganda bookaabiza amaziga gwe sigenda kuvaako. Kimbugwe yamala okwokya abantu b'e Kampala n'adduka n'agenda ebweru. Omusimbi ogwamutwala ebweru Kimbugwe yamala kwokya ssente ezamutwala ebweru okudduka e Uganda zaali zakwokya katale ako. Nkugambye zaali zakwokya katale ako. Diru gye yasembayo okukola ennene e Kampala olwo ng'akyankalanye ne Ministry of Finance nga bamumye ssente ez'omusolo gwa beeti. Ng'ate ali aido abo ababeerabeera smart yababeeranga smart abeera mu mijoozi gya Liverpool gya Katumwa Center Sports Center biki ali awo ali aido yatakola yankola okwakkana ne bagwa ne bookya akatale k'owino. Kati ate y'omu kati yeefuula alumirirwa bannayuganda. Gwe Kimbugwe ogenda tugamba ki? Amalobbi bakola amalobbi ogeraawo ne mujja ng'emitima gibaluma ate bannange ASP ani abatwala okuwulira birayivu bye. Bw'otabiwulira obaaki? Omuntu bw'aba alina ekintu nga takugattako owulira waaki? Oyo omulenzi buli lwanaaba amaaso bw'ati olusituka bw'ati ku Bobi Wine kwatuukira. Yeebakira ku Honorable Kyagulanyi. Azuukukira ku Honorable Kyagulanyi. Era mwe ne mutategeera nti nayina ekintu ekirala. Uganda erina ensonga endala ezigiruma nnyingi. Agamba atya mbu Honorable Kyagulanyi aduumire abaana bagende balwane n'ab'emmundu. Oyo muntu ddala yalinamu amagezi mbw aduumire. Mbu twaliredde omuyamba n'agamba peaceful demonstration. Kimbugwe weewummuzeeko ate nammwe abamulaba nammwe gubasinga. Ekintu ekitakugattako onoonya gyaki. Abo mbavuddeko Catherine Kusaasira yagambye bw'ati sitera kuyogera ku bintu ebyo ebitalina makulu. Naye waliwo abantu abatumanyiira. Catherine Kusaasira yamala oggwa mu music yagwa mu byobufuzi yagwa ali awo ali mu bufere. Kati yamaze okufera amakanisa yamaze okufera simanyi muno president advisor bamaze omugoba takyalina byakola abuukidde bankuba kyeyo. Mbugwe baba alina ekizibu kyonna nkubira ku simu yange ngenda giteekawo wiiki ejja era mukkirize nze ngendo bataasa era mu amakampani agatwala abaana okubonaabona munneerinde enzija ogendeyo okole Catherine Kusaasira. Nawe oyina ebizibu bye bikumala sooka ku bizibu byo. Siraji ali mu kkomera baakuyamba. Senga naawe oli mu kkomera nga Pastor Siraji. Senga naawe oli ku bbeiro nga Mugisha Mondo. Naye lwakuba gwe wali mu kali aka simanyi presidential advisor nga Museveni kigenda kuba kimulidde gwe ne bakujja ku fayiro. Bakutaasa butaasa gwe omu ku baafera abantu. Kakati abuukidde bankuba kyeyo. Mbu bannange bw'oba owulira ng'oyagala kuyamba yamba abakyali e Uganda abajja eno. Kubanga bo bakyali Uganda wooli. Kakati gwe Catherine Kusaasira omanyi ki ekifa mu kiyumba? Bw'oba owulira ng'oyagala kuyamba abali obubi soko yamba abayimbi. Juzi twabalaba nga beeyaze mu kolansi eggulu bakaabiriraani Salli Musale. Soka ku bayimbi. Muyina ebizibu mwe temwagala kukola mwe baavu mwe mutalina byakukola mwe mwagala obulamu obulungi. Nze ndi mwavu
naye nze nakkiriza nti obulamu bwange obulangira bwange kwekolera mu bulangira bwamwe kusabiriza kakati gwe akyasabiriza gwe bawo obuwi ogenda okuyamba gwe osobola oyamba Kadama gwe Kadama afuna akakadde buli mwezi nga wano wali okabambya corona president bannaye government etulowoozeeko ffe nga tuyatulowoozaako ife tetwebezezaawo gwe kusasira uyambani kusasira nga nawe oyina ebizibu byo ebikumala ebibye bwobanga wabimalayo soko yambe Sserugga ffe twesonyiwe tulekere ebizibu byaffe bwe tufa bakomyewo emirambo batuzi toyinaako mwana wa nnyoko mu kiyumba toyinaako mwana wa nnyoko mu kiyumba weewummuze mumaze okuferafera mufezo ono mufezo oli mufezo ono mufezo mondo ali kudduka ebiseera ebyo simanyi ekikulu ne Facebook nayo etuvuga speed mondo tuuli ali South Africa tuba tuli awo ng'omwana tukubamu ekifaananyi mbu mondo avuga bodaboda nga mondo ali wali Busega avuga bodaboda munene bwati ku pipi kya yise bwati ekisambi kiyiseeko kikomeno akabina kalengejje no ku kongojjo n'engamba ono olubuto lutudde ku tanka bwe luti ekisanikira ky'amafuta tokiraba nti ono mondo wune Kampala avuga boda ekikulu ne Facebook namwe mutuvuga speed simanyi oba bituufu era sibagambye mu byogere nze mbibuuza bituufu nti yakomawo Uganda nalaba omusajja olubuto bwe luti edda twali tukyali baana waliwo akatabo akankubye emiggo waliwo akatabo bali bakayita funduukululu lukolodoli mwalimu omusajja bamuyita Mberejwani yakasoma kaawo funduukululu yalina olubuto ng'olwa mondo nagwa muluzi n'alemerayo ne bajja omujjayo ne bamutega emiti nga buli muti gwe bamuteekamu gukutuka ye mondo alina olubuto lulinga olwa funduukululu mumaze okuferafera abantu kati owulire Uganda tokyasobola kufera kati ogaziyizza ekitimba ky'obufere olw'okuba Yesu yagamba Petero nti kati suula ebuziba kati naawe bamugamba munange tuvubye ekiro kyonna tubuliddwayo yadde engege ey'okwokya n'abagamba kati muddemu musuule ebuziba kati naawe ndowooza okwoti nga kyawandiikibwa ekitimba ky'obufere kati okisudde mu Middle East weerimbya imma toyina Kadama tulekere ebizibu byaffe tubadde twerwanako Catherine kusasira kola ku bizibu byo ebyo bwobo bimaze soka ku bya Sserugga ffe mutwesonyiwe mutulekere ddala abatuyamba tubamanyi ne bwe bambwa emanyi gye bajagala waliwo omulirwano ogusobola okwabya olumbe wali ne battente embwa n'etagendayo okulya magumba ng'ekimanyi nti awo sisalawo ate olwoffe nze kusasira nkukubire si mugambe ki wakiri nfira mu Middle East ne bagamba Ebenezer nti kitaawo yafiiridde mu Middle East ne bakomyawo omulambo oba ne banziika mu ddungu naye kusasira tewali kye tukwagaza kati otuyambe kigwe kusasira juzi wano wasaba visa y'omu America ne bagikuma bw'oba tosobola kweyamba ogenda yambaani Yesu yagamba Petero gwe Petero nkusabidde togezanga okunyweza abalanga tonnanywera bw'omalanga okunywera onyweze ne baganda bo sooka ofe ku bizibu byo sooka otereze travel documents zo sooka okole ku bizibu byaffe twesonyiwe ffe tuli baddembe okufuluma nga bwe tuyingira Kadama wayagalira wayingira wafulumira ennyonyi bazifuula bugaali beesonyiwe bamanye ebizibu byabwe bamanye n'essanyu lyabwe beesonyiwe mbuno otaddewo essimu tukukubire tukugambe ki kati anoonya walandira mbu yayambyeyo bakadama kakati apange yawo omuwala ate seegu yalwayo gye emirimu gye banaye Catherine ono omwana wamugjewa munange omwana ano abawalabu babadde bamukuba babadde bamusiba waggulu nga wansi bamukalirira omuliro kakati munange omwana nankubira essimu nenkola ki nengera nemuyamba banaye kusasira webale bamutwale ku anikati bamuje ku anikati bamutwale ku morning breeze bamuje ku morning breeze bamutwale ebyo olwo mbuna akomewo Catherine twesonyiwe soka abayimbi bali bubi abayimbi bawunya soka abayimbi
sooka abayimbi ffe twesonyiwe tuleke ebizibu byaffe bitumala ate naffe tubimala. Gomanyi bwe tubeerawo wano mu Middle East era kikyomanyi knowledge kijyomanyi mu kiyumba ate naawe nkumaze mubbi eggwanga mulimazeewo buli lwe mwebaka munoonya kye munabba buli lwe muteeka omutwe ku ttaka bwe muti munoonya ki kye munabba mubibbe mubikuŋŋaanye bwe munaamala obbikuŋŋaanya nga nammwe bababba olemeddwa okweyamba temukyayimba babasibye temukyayimba temulina ssente mulemeddwa okukwata omusajja wuyawo mumuggyeko ebivulu mugende muyimbe mbuno yambe enzaali eno bayibuli egambye bwe mumala okunyaga ne mukuŋŋaanya nga nammwe babanyaga hamusirika toddamu tukaabirira gwe beera mukakafu bwoti tuula osirike bwoti ojja nakkeera ku makya nga we wazimba zihaamu tewali neegi ojja tuuka ekiseera nga zihaamu ezo tosobola nazirinnya mu kigere nkubuuliridde wano ojja kutuuka nga oliko baani tokkirizibwa kulinnya kigere buli awali haamu ground simanyi haamu towers ng'okukulabako entinda miggo okukulaba wano kubbiri miggo okukulaba wali Makerere miggo okukulaba ku Nakivubo miggo kuba naawe wanyaga bunyazi ate ne mudyoka muduulira abantu mbu tebakola mumanyi abantu mbo bwe bakola mumanyi ekiri e Uganda wo nze navuganga boda ng'olina omuntu gwokera ku 11 okutwala ogenda okutuuka mu tawuni ng'ekibuga obudde bwakeddedde abantu bali bakola eri bokisi z'ennyaanya obutungulu obummonde abakazi nga bali eyo baazi okusedda bali eyo bakola abasajja bali eyo bakola mune mujjanga ne mukudalira bannayuganda nga bwe batakola kakati gwe tugamba mutemulaba eyo embeera eyo kakati omuntu otambulira mu looni obeera oweza emyaka 5 ng'ebintu byo byotuyanidde nga babitwala ng'abaana bo balekawo ekyo wakakimanya eyo polisi ani yagireeta mukamba bulire Katonda ono mwenkanya mukola ebintu ne mulowooza nti Katonda talaba Katonda abeera alaba waliwo ekintu kye tuvunaana Museveni tumuvunaana okulya gundi banka ya Sulaiman Kiggundu nti ye Museveni first family Museveni Sali Musale Muhoozi ne Janet aba bantu bana ne muka Sali Musale be batwala Greenland Bank n'ebyapa byayo byonna ebyalimu ne bamala ne Kiggundu ne bamutta niyo manyi Kiggundu kiki yakola nga Museveni yakajja mumanyi Kiggundu ekyamutanga mwavu yanyaga n'amala okunyaga yanyaga tebannamunyaga bwe yamala okunyaga n'okuŋŋaanya Isaaya 33 najja Isaaya 33 n'amwesimba mu maaso bwe n'amufeesinga bw'ati n'alaba ekyawandiikibwa wanyaga tebannakunyaga wabba tebannakubba wakumpanya tebannakukumpanya niye nga bw'omaze okukuŋŋaanya naawe kaba bitwale Museveni n'abikwata byonna n'abitwala n'amukuba n'eruzira Kiggundu yamugamba tusobola okufuga bano abantu omwavu yafugiko omugagga tafugibwa ko Museveni wange kati tubakoze tutya bayingize banka owakakadde muwe kasaawo Kiggundu ye yasomera Museveni ekintu ekyo ne babba abantu nyina omukyala jjajjange nyita jjajja mukyala mukulu ali bweru eno ali eyo mu nsi ennene yaŋŋamba mwana wange nalina ssente Museveni yajja ndi mwana muto ng'ate Mukama yangaggawaza nkyali muto Museveni yanziba n'akamala nina omusimbi gwange nga buli miliyoni bampa kasanvu govanga ku muntu asobola okutwala essente ezo mu banka miliyoni n'afuluma ng'alina emitwalo 3 mu oyo omuntu ezo essente zibeera mmeka zeyalina mu biseera ebyo ng'emiliyoni bakuwa kasanvu novayo ng'ogenda mu mitwalo 4 olwo ovungisizza
oleso omudidi gwo emiliyoni bakuwa kasanvu neera wakiri n'ofulumayo n'emitwalo ngana plus ezo sente zaali mmeka Imran aliwa Imran yamanyi mathematics wano zibeera mmeka yagamba Museveni yanziba yensonga lwaki nawaŋŋanguka abantu bali eno waliwo omuntu omu yaŋŋambye tobadde tunyumyanga n'amaziga gamuyitamu nagamba ndi wano nina obutuuze I'm in London. You know, they are speaking English. You know, there is American English, there is African English, but English. Oyobadomo mani, mbalina. Yangambye, you know, even if I'm a citizen here, but I don't feel it. I'm a Ugandan. I want to go back home, but I don't know. Nakaba wow. Muntu wangangusiza abantu banna Uganda muleka mbabulire wamu waba wamwe nibwabeereyo ne yakinga bwati is American citizen ne yatula mu nyumba ye n'agamba naye ne daha munonte ana American amwe Muganda ife ne tumwewanyisa ayina akatabo ka America mama akatunulira olumu nagambo bankoche ayagala kubeera waka niba ine omukazi era ebyobufuzi bye byamuddusa bamaze omubba ate baagala mutta Suleimani Kigundu yafesinga yalina banka simanyazi ina wa azongeza nayo atadde Tanzania atadde Rwanda atadde Zanzibar atadde Kenya Isaya 3:3 najja namwesimba mu maaso bwati nga kiringa ekirooto ekyentiisa namugamba bwati bwayogera Mukama wabba tebannakubba wanyaga tebannakunyaga bwomala okunyaga nawe ne bakunyaga kati byobadde okuŋŋaanyiza byonna mbitwala n'alowooza asaaga ne basooka ne bamubeeruzira yagenda okudda yafanga bamusondera former governor of Bank of Uganda eyasayininga ku ssente ya Uganda bwati yafa bamusondera za kumujjanjaba ng'onyumiza hamu Mukama byonna bitwale naye omulekerangayo bodaboda abaana bafune ekyokulya nawe jangu owulire bwe nawulira myaka 6 ndi mu Kampala awo nvuga boda hamu olimba ojja kuvuga bodaboda temujja kutumanyira bwetu tubadde tulwana twagala kuzza nsi yaffe nemwekobana n'omubbi ne mutubba akalulu mwe mumutembeeta mwe mumugizeeko fulufiga ali wali asomesa you know anti kakati ife mu Africa ife bagagga tefe baavu ekyo mwakakimanya ate ebyo byonna biwero tewaliyo kizibu kya Uganda kirala ndabye wano abantu nga 13 bafunye accident bafiiriddewo Kasijjagirwa wa Masaka Museveni yabasse gwe buli kintu kyolaba e Uganda we Museveni bakwata enguudo oluguudo lwali olwa layini 4 bbiri zitwale bbiri zize oluguudo lwa layini emu n'ekitundu bwe mufa accident ani abeera abasse oli yali ez'oluguudo Uganda yatwala emyaka oba 20 Minister of Works John Nasaasira buli cabinet John Nasaasira era John Nasaasira bwe yamala okuva mu ministry eyo bwati ne bagijja mu ssente Museveni Nasaasira ne batubba kati buli muntu we yafa accident Museveni buli muntu wafudde accident Museveni babalimba mbuno nvugambi wana abasajja bayina enguudo line 12 mukaga gutwala mukaga guzza enfunda line 3 mukaga zine 3 zitwala zine 3 zizza omuntu avuga akyatinga ku simu bwati nga avuga kubanga wanuwe talina wagenda kutomerera avuga ali ku simu si kwogera naye okukyatinga typing kubanga ne bwasumagira emotoka eveno nedda neno bwati ne yekanga nagira bwati natereera naye waffe n'obwegenderezo obwenjawulo omusajja nakkuba ebyuma why akagudu kafunda Museveni yakalya
mumulabirawo okuzungazunga kukola bwati malamu w'oluguudo ya muli mu lubuto yali akorasi yenna n'amumalawo amayinja ge gamuli mu mutwe mumulabirawo agutwala bwati gulinga ogutenyeenya akola bwati malamu yenna emitayimbwa gimuli mu lubuto seminti yenna baamulya ali golaba sali musale kukola bwati yali aleerwe yenna yonna n'ebiyumba by'eggali omukka sali musale n'abirya kyova olaba yakola bwati obugulu butono ebiyumba byamulakira mu bitundu wano ali bwati alinga yalwala akawaali olubuto lujjuddemu tureyini zonna ezaali e Uganda mubalabiraawo okutambula bajjuddemu seminti mitayimbwa bibira ebisubi byonna ebyali mu bibira ebyennyanja omusenyu gwa Lake Victoria abo abasajja balidde omuntu omu yagamba bwati nti kirabika nyaabwe bwe yabeeranga embuto yalyanga nnyo ettaka abaana beezira kulaba kataka abo abaana b'oyo omukazi ng'oyagala bave mu mbeera balaga ettaka naye mbabuwulira olunaku lumu mugenda kufeesinga Isaaya 33 era Bayibuli egamba bweti olunyiriri olwokubiri olunyiriri olwokubiri lugamba bwe luti nti ayi Mukama tukwatirwe ekisa twakulindirira nti ayi Mukama beera n'ekisa twakulindirira mukwano twakulindirira mukwano gwabwe buli nkya era obulokozi bwaffe mu biro okulabiriramu ennaku ebiro ebyokulabiramu ennaku nti Mukama twakulindirira obwedde okutuyamba ku bantu bano otukwatirwe ekisa Mukama abantu mu biro ebyokulaba ennaku tubadde tulaba ennaku nga tukaaba tubadde tulaba ennaku ku byaffe ebigenze tulabye ennaku ku bintu ebibbiddwa nga abagagga be batubba abo abasajja balidde ssente zagaleka mbabuulire Jennifer Musisi oyo yajja ne bagamba Jennifer Musisi atereereza Kampala nagenda alima akaguudo ako akajjinja road okuva gundi Nakawa n'akaleeta najja akayingiza Kampala nakola ekintu kyali simple nnyo nange kye nali nsobola okukola nagenda mu magalaji n'akuŋŋaanya ebipiira by'emmotoka ebikadde n'abisiiga langi n'abitona mu makkati ga Jinja Road awo nenkulabira banna Kampala banaye omukazi Jennifer Musisi mumulabye naye bannange Jennifer Musisi banaye mulaba Mukama nga bwe yatuwa ekirabo banaye omukazi aterezeza ekibuga genda yiteko ku Jinja Road n'agenda aleeta Sadolini paint n'alyoka asiigasiiga awo wano red black blue yellow white gundi Jinja Road n'atemagana ne bagamba bannange omukazi akoze banaye Jennifer mumwongere ssente tokosone zyoka zitandika ku radio ne bajja ne badiscussinga Musisi ku macha mututu na kawungeze Musisi akoze bwe yali anaatera okugenda n'aleeta tulakita gamba n'abitemawo kiddemu si mu bubi nti n'abitemawo genda olabe obanga weebiri ebintu ebya ssente empitirivu ne bagamba n'okugamba okukulaba ng'oyise mu kipiira wano wakati KCC nekukwatako ng'oyise wano mu kipiira wakati kati bba abaana abagezigezi ab'e Kampala bbuka sitabawulira nga yayogedde ekyo ajja nayimira wali ng'asaaga bw'ati anti ababodaboda otumanyi oteberezaamu ate okkirira eri nga ku Shoprite odde bw'oti n'ogamba leka nkabuuke ogenda okukola bw'oti ne piipiki omusajja nakkwata vwe okukuta 3 anti nkutwala ku KCC oyo nakkuba omutwalo okwekkana nga kubye gumu kitundu yeefuula owa KCC anti leka nkube essimu egende ku sitewolo nti nedda munnange nyinamu 5 ku KCC ogenda kugigisayo emitwalo 3 oliwa n'ozannya wamafanda oliwa abaana ne balyoka batukolamu ssente Musisi yakera ku macha n'akwata katapira n'abiwaatawo byonna ate si mu bubi era n'agenda ng'ebipiira byabijjeewo niye bannange Uganda tumanyiddwa naye mutubba Bayibuli
Katonda yagambye alaba. Mwe bino byawandiikibwa byembalira kyova olaba mujja ne mubuuza neewire bayibuli ogireeta ogyongeddemu empapula ogisoma bubisi bwe bibeera ebyawandiikibwa mbirekako. Genda otunulire vidiyo zange zonna ebyawandiikibwa ku ebiri era bibaddemu kubanga bye byatusookawo. Ekigambo kya Katonda kyaliwo. Bayibuli egamba olubereberye waliwo kigambo ekyo kyo kyekyasooka nga tannakola kirala kyonna. Olubereberye waliwo kigambo n'aba Katonda. Ebyo ebigambo bibaddewo wabula okubira omuntu akula esimu nagamba mwana gwe kino tekibangawo bino gwosooso byogera nedda sinze nsooso byogera gyebiri era byaliyo. Wano gwobadde tosoma Bayibuli tu abadde agikusomera naye abadde ayina ebibye abadde anoonyaamu bibye. Nange enkya wano nsobola okukyusa wano mu Bayibuli muno mwe enkya nsobola eno Bayibuli erimu ebintu nkugabe buli kintu kyoyagala ku nsi kuno mu Bayibuli muno mwekiri. Kyova olaba buli kintu ekigwawo e Uganda nkikuleetera mu Bayibuli. Nga nze nange kati nenfuna interest nsobola obbaleetera ebyawandiikibwa bino byonna ne mutaddayo biwulira. Gamba nedda enkya mbakeere. So omuntu ky'abaawulira ku mutima bye byawandiikibwa byaleeta. Oli bw'abaawulira ng'ayagala azimbe ennyumba ng'edda mu ttaka era naye ayimira mu oli nayimira mu kyawo n'abasomera Bayibuli emyaka 10 gigenda okuggwa ng'ennyumba yagizimbye edda mu ttaka ng'ate mu Bayibuli si mu bubi talina gwe yabba. Okugjako wa seminti ye yamubba. Seminti tuleera 2 zo yazibba Kiganda. Seminti wa Mukama mukomyewo. Omusajja yakwata seminti nga wakuzimba kyaki n'omutwala n'omuzimbamu ennyumba yo oba wamutunda oba wamuzimba ennyumba edda mu ttaka naye Kiganda ojooga Kiganda n'okweka n'ennyumba basajja mwe muli babbi. Waliwo omuntu omu yaŋŋambye bw'ati yaŋŋambye nti weegendereza abasajja abo abasumba n'abakola mu gavumenti bw'olabanga omusajja akwata mu kizigo ne yeemyusa okwesiigako nyerekete itsoke niye bw'olabanga omusajja yeemyusa bw'omulaba adduka. Duli nabasomera ekyawandiikibwa nga Bayibuli ebuuza nti engo eyinza okukyusa amabala gaayo. Ekikulu mu byawandiikibwa mubyerabira mbagamba nti ebyawandiikibwa mu biwandiike ne mutabiwandiika. Engo eyinza okukyusa amabala gaayo nedda. Why? Eyina okusigala ku bbala yayo tesobola ddekyusa. Aba abasajja bakyusa gwegenda obatunulira abo abasumba bakwata mu bizigo. Kati bw'oba wakyusa identity y'Omukama ajja kuwa omusajja. Omukazi kitegeerekeka kubanga Bayibuli era ebyogera. Bayibuli waliwo nali nakajja waliwo lwe nabuulira ku bufumbo kuba nali nfunye egundi nembuulira nasooka bakyala ate abasajja ndabasuubiza nzija naye sifunanga budde bujja nga Bayibuli egamba nti obulungi bwammwe abakyala buleme kubeeranga bwakulanga nviiri zokka n'okwetimba golodi. Kitegeeza si mmwe mwasooka Bayibuli ekimanyi nti mulanga enviiri. Kiri mu Bakolinso mmeka? Bakolinso nti obulungi bwammwe buleme kubanga bwakulanga nviiri. N'okugira golodi n'oku Bayibuli ebimanyi nti babakyala babikola. Naye bw'olabanga omusajja jjejja odongo bw'omulaba adduka. Omusajja ali awo alinga ekipaapaali alinga ekituntunutuntunu alinga ng'ekifenefene ekisale yenna ali awo tategeerekeka namulabye ejjo alinga owa papo red ettala bwe mukubamu bulaka kwegamba ali awo naye tamanyi kyali. Ye Minister of Simanyi Internal Affairs. Abasumba bo mubamanyi abakwata mu bizigo. Bw'olaba omusajja akutte mu kizigo dduka. Profeti akwata mu kizigo n'ogamba kati omusajja ekikukyusa identity ki. Sente ze nnyingi abantu bakuwadde nnyingi n'osiruwala. Naye bw'oba osobola okukyusa amabala go nga Bayibuli egamba nengo tesobola. Basajja mmwe nze empanise kyova olaba omusajja yagamba bw'ati ne bwe muleeta wano Katonda kiddugidde si kiddamu. Ne bwe muleeta wano aweereza Katonda. Bayibuli tugamba Katonda yasinga amaanyi, Katonda yatiibwa, bw'ayogera toddamu. Pastor yagamba bw'ati ne bw'oleeta wano Katonda nze kyenjogedde tekiddiwaamu.
abagoberezi be ne bakuba engalo era naye naddamu nabagamba muzongere zibeereza amaanyi ne baziddemu ne ziba z'amaanyi ate mmwe kambabuliremu abantu abasiigibwasiigibwa amafutafuta ago agatatadde mumanye baabawongayo oyo musajja Bugingo muhwege yayimira n'agamba ati wabafuluma wano nga simusiize mafuta ate nze nkusiiga ne muleeta ebigere ne muleeta amafoloma gamwe galinga aga ASP ne muteekawo n'abawongayo kyova olaba ne bwoye abasinga ne bweyagala okuva waawo tojja vaawo omusajja yakusiiga amafuta mu bigere n'akusiiga ku mutwe mmwe okuva lwe natandise pulogulaamu eno singa mubadde mumanyi bye mmanyi lwakuba abatoolo bagamba bwe bati nafuna chance nempasa omukyala mutoolo abatoolo ne bagira bye babona tini byo bagamba bye balaba si bye boogera si byonna bw'obiraba nti no bw'obyogera nisinga mubadde mumanyi abo abasajja mubalabe mudduke mugende mwenoonyeze Katonda oba muyingire mu kusaba ebyo bye babasabisa ezo esaala eza ennaku 40 ne babasiiga amafuta baabawongayo mulina okusaba okubyekutulako mbabuuliridde wano waliwo omuntu eyayingira mu kusaba gwe asaba yalaba ekintu ennaku ezo nakakyogera emirundi ng'esatu nti buli kyolunaku lumu Bugingo naddayo ewa Teddy nkiddamu mukazi gwe bw'oba toyagala bbaawa wase mukazi mulala yingira mu bbato oyisabireko ani Teddy bbaawa addeyo ewaka Bugingo tamanyi waali Bugingo tamanyi na kye yakola era lwe kiri muvaako lwe muli kisimbulawo Bugingo alitambula naddayo ewa Teddy Bugingo ekimuliko ekyo ekimwogeza mbu ne bwaba Katonda siva wano bwe kiri muvaako ajja kera ku makya oba alibeera mu ppule anti social media eno mugimanyi kuba ate anayita wanne baatamukuba kifaananyi nga yambadde ppule oba aliba mu saati yokka oba Katonda ali muyamba n'ayambala okusiba ajja kubeera wa Teddy mbabuuliridde wano Bugingo tamanyi waali ebirala kambireke bye babona tene byo bagamba byonna bye balabye si bye boogera bw'oba oli mukyala ng'oyagala naawe bbaawo nga bw'awasa omukazi omulala onyiiga yingirako mu kusaba Teddy namusiima yagamba bw'ati nze Teddy Bugingo nze weyandeka wendi era wajja okunsanga nze Teddy Bugingo Bugingo agamba batugattula omukazi agamba nedda nze Teddy Bugingo omukazi patent yagisigaza copyright yagirina mu mateeka ne mu ggulu olunaku lumu mugenda kulaba Bugingo agenda kujja bagambe mukube engalo ez'amaanyi mami jangu babuuzeeko Teddy akomewo awo owulire engalo mbabuulire maliriza bwenti hamu sirikagamire ate tonnaba mutubye mmwe muze wano mukuseka oyo omusajja mpulira mbu kakati sali musala azunga mbu simanyi munene nnyo simanyi asiiba yeebaseego yeebakatazuukuka simanyi olubuto lumulumirira toyinza kugatta seminti amayinja bulooka ebyuma byaleerwe ennyonyi ebibira byonna nga biri mu lubuto olwo n'ogamba teruukulume ne Museveni naye ali awo naye basajjamu omutujooze Janet amagulu gajjuddemu bintu bya gajjuddemu banka gajjuddemu global fund ate gwe Janet teri kinnumanga Janet omukazi omulokole Janet yatugamba bwati mu kalulu kabiri mukaaga nze nagende Kololo nabagamba ebiseera byonna naliwa NRM nnyo natugamba bwati uyu mukazi Janet yatugamba bwati bannange embeegayiridde muzeeyi mumumpeera ekisanja ekisembayo ku lwange weewaawo nga ndi mulokole gendayo laba akatambi ako akasemba n'agamba ani agenda okumpeera muzeeyi akalulu ku lwange
nempanika omukono n'agamba mbegayidde mumumpeera ekisanja ekisembayo nengugolola nemugamba nkakuwadde era 26 nakamuwa mbabuulira mazima sijja balimba nga Janet yatugamba nga nze mmanyi Janet mulokole nga mmanyi Janet mulokole nengamba fine kulwa Janet kamuwa akasembayo awo nali ntandiikiriza nga ntunuulidde ensi mpulira ebintu tebigenda bulungi naye nga ndi mukali tata wa majje nanga ate emundu na ebiseera ebyo nga newaka ekyaliyo nga naye ate ffe tuli mu kintu kale leka muwe ekisembayo maybe ebintu bikyaganye buganyi oba nze sisaba oba nze si Janet n'agamba aba n'akamumpeera ku lwange ekisanja ekisembayo ne mu 2011 Janet n'akomawo 2016 Janet n'akomawo 2017 amini 2021 amagulu gamutuyambyeko ne amagulu gamutuyambyeko ne covid mukitegedde bamikwano katusabe ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaliro Mukama n'olwa programu eno n'olwebyo byonna bye twogedde Mukama bwemba nnyina wensobeza Mukama nsonyiwa naye Mukama Uganda etuluma era Mukama ekyawandiikibwa kye tuyimiridde mu Isaaya 33 kituukirire eri oyo yenna eyakumpanya ekintu ky'omunnayuganda Mukama naddala ng'ali mu buyinza ali mu bukulembeze yeekobanye n'abakulembeze ne bakaabya omunaku amaziga bwe banyaga tebannabanyaga babba tebannababba bakumpanya tebannabakumpanya Mukama nkusaba bwe bamala obbikuŋŋaanya Mukama bitwale Mukama bitwale mu ngeri yonna era oyo omwana Haamu amaziga gakaabiza banne gonna Mukama gasibe bulungi ogaraapinga ogamuteeke mu bulago naye agakaabe n'abaana be n'abaana b'abaana be mu linnya lya Yesu. Mukama sawa yakufuna bwenkanya twagala obwenkanya e Uganda oli bw'abalina oyo yenna nga yakumpanya ekintu n'azimba ennyumba ng'edda mu ttaka Mukama nayo gino neyo osobola ogisimula n'ogiteeka ku ngulu Mukama eno sawa ya bwenkanya kubanga tulumiddwa emyaka 35 nga tetulina ayamba abasumba beekobanye bannabyabufuzi beekobanye abapoliisi beekobanye ffe Mukama ne tusigalirawo nga tukaaba bukaabi n'amaziga tetukyalina bajja ne bakugamba ettaka lye ery'egindi balitutte nti ababaddeyo tebafudde nti Antioke kati Mukama ffe tetukyakaaba amaziga gatugwamu batukola bye beetaaga naye kati tandika otambule ogolole omukono gwo buli omu omukoleko mu linnya lya Yesu. Mukama batabani bo ne bawala bo bano mbasabira balina bye bayitamu waliwo abalina amabanja nga beewoze Mukama ng'amabanja mangi mbasabira mu linnya lya Yesu. Waliwo abali mu nsi ez'ebweru nga tebali Uganda ng'ebintu tebinnatereera banoonya emirimu babangibwa balina embeera ze bayitamu Mukama basisinkane abali e Uganda ate nabo ekisa ekyabwe kirala kubanga Mukama balina embeera gye bayitamu nabo bawe ekisa kyabwe ekibamala kubanga Museveni tabeereka naye. Mukama Museveni tukujjukiza twavudde wano nga tukugambye Museveni tetumwagala naye wenzijidde ku mpewo ng'akyaliwo era ng'akyali Uganda mpozi ng'omutuyambyeko wembeeredde wano naye Mukama tuddamu okujjukiza tetubeera na Museveni mu Uganda emu. Mukama twakusabye ebintu bibiri options zaffe ze tuteesa mu maaso go ziri bwe ziti ebigere byatwala Amini bimutwale
ebigere ebyatwala Obote bimutwale oba Museveni yafiire Uganda. Ku bibiri naye tetubeera kuba tetwagala kubeera naye yadde eddakiika ebbiri okuva essaala eno weekoma, kubanga twamukoowa ebbanga lya myaka 20 emabega naye omusajja atulemeddeko. Kyetuva tukusaba Mukama kati gw'obiyingiremu omutwale, kuba Mukama waliwo abantu be watwala nga tubaagala. Father Mukaja nga twali tumwagala, bwakya ku makya nga wamututte, tewamuwa na chance kutubuulirako kiki kimuluma. Twakedde ku makya nga Ssaabasumba Sipuliyano omututte, niŋŋamba Mukama ne wano okisobola, tusobola okubeera wano ne tuwira breaking news ne bwe basooka ne bagakweka ekikulu kasita aba nti agenze. Ffe Mukama tetukirinako buzibu, tukusaba owulire essaala zaffe Mukama okitukolere mu linnya lya Yesu. Abalwadde mbasabidde Mukama abawonye, abasasulira amabanja. Waliwo bannamwandu ne bamuleko ababonaabona. Erisa yasanga nnamwandu ng'akaaba alina amabanja mangi. Nnamwandu bwe yamunnyonnyola n'amusabira n'ayogera ekigambo ne kibeera nti oyina wooki ng'alinawo amafuta mu ccupa matono. N'amugamba genda weeyazika ettanka, weeyazika amapipa, weeyazika ebidomola, weeyazika ebikopo, weeyazika ejjaaga, otulule amafuta ago otunde, ogende osasule ebbanja. Mukama eccupa y'amafuta, omukazi ebintu byonna bye yeeyazika ne bijjula mini y'amafuta emu bweti gye yali asigazza. Nsaba omuntu ali wano ng'alina akantu katono nnyo bwe kati kalandirako, Mukama kagaziye kamujje mu mbeera embi, kamuteeke ku mutendera ogweyagaza mu linnya lya Yesu. Nange Mukama nninawo akasaale, Mukama nninawo wano akasaale, nange kwowa otandikira ku kazimbe kagaziwe kagejje, nange Mukama neewaddeyo mu maaso go mu linnya lya Yesu tusabye, amiina. Waliwo omuntu eyangambye wire, omanyi nze obuweereza bwange bwonna mpeereza mu njiri ya munda mu kyaki, siweereza njiri y'ebweru, sigiweerezangako, sigimanyi. Naye waliwo omuntu eyampadde okubikkulirwa n'aŋŋamba bw'obanga ova ku layini abantu baatuza obulokozi. Kati oyinza okubeera eyo bambi ng'owulira olina ky'oyagala okwenenyeza Mukama. Oyinza okuba ng'obadde na mulokole naye ng'olina w'oyita ng'oyagala kugabako Mukama akusonyiwe. Oyinza okuba nga gwe mulundi gwo ogusooka. Ddamu ebigambo bino wamu nange, gamba nti ayi Mukama, olwaleero nzija mu maaso go nkusaba onsonyiwe, onnaaze, n'omusaayi gwo, ontukuze, onnongoose, onsonyiwe. Wandiika erinnya lyange mu kitabo ky'obulamu, olijje mu kitabo ky'okufa. Sonyiwa obutali butuukirivu, nzikiriza n'omutima gwange, ne njatula n'akamwa kange okulokoka mu linnya lya Yesu. Mukama akuwa omukisa, Mukama abaagale, Mukama abakole bulungi. Ebisigadde mugende mwesabire. Nange simanyi mbeera ki gye muyitamu, naye mugende mugambe Mukama. Bw'oba olina omuntu eyakubba, eyakukaabya amaziga, bikkula ekyawandiikibwa ekyo Isaaya 3:3 omugambe nti Mukama yanziba sinnamubba, yankumpanya sinnamukumpanya. Naye bw'amala obbikuŋŋaanya Mukama binone, bw'ojja kulaba genda obuuza Miisi Mukasa, bagenda bitwala. Mukama abawo omukisa. Nsigadde nze Espiasimu Wira, sign out. Mwera.